Tukyali ku sipeera eno ey'okwekubaakuba ku busajja oba okwekubaakuba mu bukyala nga bw'olaamiriza buli kimu ky'oyagala ku muntu oyo. Oyinza okugamba oyagala bintu birungi, oyinza okugamba oyagala bintu bibi ebiba bituuka ku muntu oyo, oyinza okugamba oyagala bintu birungi omuntu wo oyo ayongere okubeera ng'akola, ayongere okubeera ng'afuna mwongere okubeera nga mukwatagana embeera nga nnungi buli kimu kibeere nga kirungi kyoyagala kyolaamiriza nakikugambako leero nkyongeddemu amaanyi tunula wuliriza olabe ki kyolina okubeera ng'okola engeri gyekigenda okuba nga kikuyambako amaanyi mangi tunula nkulage lino lyettu ly'emmwanyi lye nakugambako last time osobola okukwata emmwanyi zino n'ozikozesa nga bwengenda okugamba n'oyongerezaako nga bwogenda okuwulira buli kimu okikola ng'olina okukkiriza okikola ng'olina okwagala n'oleka awo n'olinda maanyi ga butonde ngogasalewo tweyongere mu maaso kwata bulungi nnyo mu ttuuliro lino ery'emmwanyi ng'oggyeemu obumwanyi nga w'obulaba omaliriza okubuggyamu kino ky'ogenda okunkolera ogenda kukwatako emmwanyi bbiri emu ogenda gikwata ogikanyuke mu right endala ogikwata ogikanyuke mu left omaliriza ekyo koowola amaanyi ag'obutonde nti amaanyi ag'obutonde njagala buli kimu kye ngenda okukola kibeere nga kituukirira maanyi ag'obutonde empewo z'ekika bajjajjange nkoberere buli kimu kye njagala kibeere nga kituukirira Fukamira wansi osooke weeyanjule eri amaanyi ag'obutonde nti nze gundi egira ekika bwe kiti taata wange ye gundi egira ekika bwe kiti maama wange ye gundi egira ekika bwe kiti. Ofukamidde wansi oli bwereere kwata emmwaanyi zo zino nziggyemu bulungi nnyo zisumulule bulungi nnyo zikwate otandike okubeera nga ozigaaya. Buno obuggyamu bulungi n'ofuna buli obutono n'obubatika bulungi nnyo n'otandika okubeera ng'obugaaya obugaaya nga bw'obumira. Ogaaya bwekuba ku bukyala bwo bw'olambiriza buli kimu ky'oyagala. Omwagalwa wo muyite amannya nti gwe omwagalwa wange Kasumba Furniture. Kasumba Furniture amundabiddeko aba amumanyi mugamba nsonyiwe. Kasumba Furniture nze omwagalwa wo nampala enjo kuva lunaku olwaleero gwe kasumba fanica njagala obulwa emirembe njagala onnoonye kubanga nkooye okukunoonya babo mukyala bo bw'ogaaya bw'omira Kirimu amaanyi mangi. Kijja kukuyambako kubanga okoowodde empewo z'eno n'eri zonna zongere okubeera nga zijja. Okoowodde amaanyi ag'obutonde agali mu bbanga amalungi gongere okubeera nga gajja. Solamiza buli kimu ky'oyagala nga bwe nakugamba. Bw'oba oyagala asiraane, olamiriza. Bw'oba oyagala kumuwa mu bulamu bwo, olamiriza. Oba okitegeera? So kijja kubeera nga kiwedde. Oyinza okumbuuza ngenda kukikola emirundi emeka? Oyinza okugamba kankikole ah, emirundi mwenda, sorry ennaku mwenda nga sibuuseemu. Oza otandise leero n'obala nti leero lumu enkya bbiri ssatu nnya ennaku mwenda. Era oyinza okugamba nti kankikole nga ku ssaawa mwenda ez'ekiro n'ozuukuka nga Weeyanjula eri amaanyi ag'obutonde n'oyongera okulamiriza buli kimu ky'oyagala. So bw'omaliriza buli kimu ky'omaliriza ng'omaliriza okulamiriza kibeera kiwedde. Oyinza okugamba nze nja kukozesa ennaku ssatu zokka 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 nzuukuke nga ku ssaawa mwenda ez'ekiro nandirize nga buli kimu kye njagala. Oba oli musajja oba oli mukazi sipeera eno yonna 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 ogikozesa n'olamiriza buli kimu ky'oyagala. Linda bulinzi kulaba kikola ki kivaayo. Leetera omuntu oyo alumwe akomye mu bulamu bwo akunoonye. Nkooye okubeera nga nkunoonya, njagala onnoonye. Njagala okyawukane n'abantu abalala bonna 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 b'olina mwawukane mu bubi obeere nga okomawo mu bulamu bwange kubanga nkooye okukunoonya. Buli kimu ky'owulira ky'oyagala olaamiriza. Oyinza okugamba nti omuntu oyo Yakubba ssente zo, oyagala akunoonye, buli kimu ky'oyagala, naye nga ssente ezo ziri mu love. Ee, nababuulira engeri gy'oyinza okukozesaamu era emmwanyi zino okubeera ng'obanja omuntu, oba okitegeera. Oyinza okugamba nti baakubba byonna, ndowooza nja bibawa mu spell endala eddako, naye nga for this kino kijja kuyamba. Already okubeera ng'olisinga amaanyi ag'obutonde, let us know mu comment section. Era ayagala okwogerako nange, ononye ku WhatsApp, tujja kubeera nga tuwuliziganya.